Kale muwasuze we mutya muje baliko gye butuusaako engalo. Wembule abasinga gwe manyi nga Kakima olwa okuba nti yalabikira mu video ya Kakima mwe yakubira amazina ng'ate mpozi ba combines oba nga bakoze kukola benefic famaker. Ali si bulungi ali bubi wabula ekirwadde ekibanga ekimubalembirizide kinategerekeka era we twogera bino ng'ali mu ddwaliro ly'ensambya agenda maaso n'okuba nga ajjanjabibwa olw'embeera gy'alabikiramu nga si nnungi era nga bw'atyo yeetaaga sala zammwe n'okuba nga tempo z'abasobola mutuukako gy'ali oba okumusindikira kahayi oba okumusaasira n'okumugumya embeera mwali kusa tempo zine famire ye. Omanye ebiseera ebisinga omuntu walwala abantu abamu bakiraba mu ngeri za njawulo. Waliwo abantu abamu abakiraba mu mbeera y'okuba nti omuntu ayinza okufa. Yes, bwe kiri era sa kirumamu. Waliwo abakiraba mu mbeera nti omuntu ayinza okufa oba agenda kufa. Waliwo abakiraba nti bambi alwadde famire ye eryaki. Waliwo abakiraba nti bambi alwadde talina mirembe awulira atya ng'ali awo mu kifo kimu. Ne waba bakira nti alwadde bambi tasobola kubanga ate mpozi yeetuusaako ekyo kyagala mu kiseera waakyagalidde talina bwakugayambibwa buyambibwa mu buli kimu kugamba waliwo n'abakiraba nti bambi alwadde treatment agenda gifuna atya agenda kuwona ddi atya kugamba buli omu akiraba bubwe naye nga n'ekikulu mu byo nti ekikulu kuba kusabira muntu oyo asobole okubanga aterera kubanga ekikulu ekibeerawo wabeera mulamu tewali asaasira muntu mulamu nti bambi mulamu wuyo atambula kitekira kubayirawo naye basaasira mulwadde so nti ekikulu ffenna tusaabire omuntu asobola okubanga adda mu nnomo obanga asobola okubanga akola ebibye nga wabyagala nga tewali kimutaataaganyiza waliwo abantu abamu nga batambula n'obulwadde naye obulwadde basobola okubanga atambula nabwo ng'akola nabwo emirimu gye obulwadde obulowooza nti bwabulabe kuba teri bulwadde bulungi naye ate waakiriko obuntu omuntu asobola okutambula n'akola ebibye n'alya n'anywa n'obulwadde obukwebasa wansi ate munabibwa bugenzi walala. Wembula ono musajja muzinyi era nga bw'atyo alabikira mu vidiyo ez'enjawulo ng'akola strokes ez'enjawulo kubanga azina amazina ag'enjawulo era n'akademi y'abaana abazina osaate mpozi n'okuba nti alabikiddeko mu vidiyo ezo ez'enjawulo omuli Ed Kenzo omuli n'endala z'akoze FIFA maker kusaate mpozi neri international ennyo ajalabikiramu mu luyimba lwa Unforgettable olwa French Montana lwe yalina abaana bano aba ghetto kids so ye muvubuka oyo Akakima y'omu ku bayimbi abaamannya actually ndoza bamu ku banono omuvubuka ono omulala erinnya linvudde mutwe ndoza bali babiri abakoledde si babiri kati ne wakiri bamu kwa basooka okubanga abeekolera amannya naddala mu music naddala nga ekitemu kyabwe oba department yaabwe kubanga babiibya kubanga bazina amazina so y'oyo muvubuka Wembule bambi mumusabire asobole okubanga adde engulu ate muna asobole okubanga adde eri famire ye kusa ate mpozi n'abaana bagenda maaso n'okubanga akulira n'okubanga traininga ebyo bye basinga okubanga baagala kale naye ekikulu ekiro nti bakakasiza si COVID-19 omanye kiri ennaku zino buli alwala ekyamazima ebiseera ebisinga ali attributed ku COVID-19 naye okusinziira ku kiriwo Kakima oba Wembule si COVID-19 yagenda maaso n'okubanga mbala embirizi naye kyonna kye kiri kyetaaga kubanga tempo zaawona si kikulu bulwadde ki wabula kuwona yesaala mwenagye mulina okubanga mutuukiriza.